Emitwalo giri kumi n'etaano ogitaddeko. Ayina ekikumi ayina ebibiri kubagira omwana yali agenze omugamba Evelyn kulikayo. Bijeteekayo oluyimba lwayimbe akotte ekikumi kimu akotte ebibiri konsati y'ebeere. Bijje mutereyangayo. Omuntu yali amanye nti Evelyn yasimbayo kigo kitooke ku makoko kaluwa gayo Mukama Katonda w'amaanyi. Nkusabye ebijja tukubire yakayimba ka Evelyn Lagukamu. Bafene jule. Wakiri omukwateko mu ngalo tunasanyuka nti n'abantu mwena. Tutandike. Imba kayo. Mugende muwagire Evelyn Lagunga nnaku z'omwezi bbiri omwezi ogw'omukaaga. Buli muntu omukulisewa kusimbayo ekiki. Mwebala amata ge muguze, mwebala okujjanjaba, mwebala Essanyuka TV. Kubanga nze Evelyn zino konsati nyaze mulabyemu ezasanyuka nga buli konsati agamba nti nina okujja. So mwebale nnyo mwebalire ddala n'ekisookedde wano mulaga. Naye ng'essaawa yonna tugenda tutandika okusaasaanya emabega awo obudde bwonna bwonna okuva kati. So tubeerenga mu byonna Evelyn weebaza abantu tubazeeko omuyimbi addako. Basonze nno tusonzeyo obukadde obuwera obubiri. Mwebale. Yes, Genda ruddanga. Wana ne pike bakulyo omerere. Toddanga wano kala. Kazi obumpi obwo. Ayayaya. Kandi ezo wala jiyeni. Ayayaya. Omukala wa Essanyuka TV. Chenja kala kukazi obumpi obulaba. Tekajira mu nyumba banaba wangu musanga awendeo na wakati okasangamu ojozungu okaita bebi oliwa se wantu katobedo linda kinawe wakoli okasanga mu nyumba nga mwekali ojo okaita nyume wendeo bebi oliwa ngendo kulya kayomba bebi ngena mu fulasika akali eyo tekayidde kazi kampi kandi Ahe chino yine mama fina ona tu si. Aze no mkongozi we. Azunga linga mukagwa mingi.